buri program ye nebera mu kulwana ebako rusi na agreement na agreement ye bintu abantu bye bagamba nti togenda wano togenda wali mara kino kati boganti ogenda wali ogenda wano kino tonna chimala agreement oboji busi nze nalwade ndoza nti fight yenu chitufu twasaba bechikwatako ku fight yenu okutukiriza kubanga whenever you are to organize a fight you know kuba ne clearance kuva mu institute zilinganga nya institute yezo zilinganya neza amanyi wano ngatumaze okufuna request from these fighters banga jukira ruligo lati yazanyanga abiri mu mukaga nagamba afunye injale wano amaze chiwawatu chigenze mu amazi mwana watu no kya mukisa mulunji oli ayinzo ganti Gombya yayimiriza fight nti ba mu myo ba obaba mu mye clearance ene barua oru eyo ye street je ba province nibaga anti street tujja sonzi nabadendoza nti yali maze fight yene yanga mwenda mu mateeka gonna singa wabeerawo bano abantu abaagala naye nze gorora siina bye mugenda muwaabira era seetaaga muwaabira nze nakomyawo fight n'enjiyimiriza era seetaaga kumuwaaba bannaye abawagizi b'ebikonde ba media mwenna mwebale kutuyamba na kutegeeza abantu n'abantu b'ebikonde fight teriyo kubate twagala tukoleche twakola ku December nga abiri mu mukaga ne mujja ne muga nti ate fight ate teriwo nyenze nali badendo za nti bobo sayini nze ne kintu ngo kimanyi nti okisayini nze oyina kusoka kimaliriza noli okogenda mukiri kati nze nabadde sinza kukiriza kintu genda maso nga atena sayini nze atagenze mukiri so I had to cancel this fight.